Atemati na mukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyaddaaki naye bimusobedde olw'ensonga nti Mathias Mpuuga yavuddeyo n'agamba nti nawulidde ebigambo bingi nnyo ng'abantu bagamba nti leader of opposition ate twavaayo ne tuteeseganya ne Museveni naye ekyo sikikolangako era sisobola nakikola. Kubanga manyi omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti banji balinze komenti yange ku nsonga zino nagamba nti naye ekisingira ddala obukulu ndi musanyufu nnyo nti aba comrade baffe basobodde okuvaayo mu detention gye babadde okumala ebbanga eddene. Ndowooza owulira timusanyufu nnyo olw'okuba segirinya ne sewanyana bateereddwa. Nagamba sinayogerako nabo bulungi, sinatuulako wansi kwogerezeganya nabyo nabo olw'ensonga nti bagambye ba MPs bano ate mwatu bali mu famire zaabwe ate nga ne famire zaabwe teziri wiringi kukkiriza muntu kwogera nabo mpaka ng'ate bamaze okujjanjabibwa. Bobi nagamba so nkyali nzeemuko akadde ako nga bali settled bulungi olwo tutuule wansi tuogere ku nsonga zino. Nagamba tikyenzudde anti abantu bangi baina bye batandise okcreatingawo nti nopu yagenda neteseganya ne Museveni. Nagamba kituufu mulimu enkwezenge ezimu mu nopu ezakola ekintu kino yadde essaawa zino tetusobola kubanga tu disclosing information yeyo mpaka nga tumaze otuula. Nagamba naye nga ekintu kiri kimu toyinza teesa na Tibwabura olw'ensonga nti Tibwabura woteesa naye wabaawo kyoyina okumuwa. Nagamba naye ffe ng'aba Nup tetuyina kye tuyinza kuwa Tibwabura ng'ekibiina kyaffe kati yenna aba yateesa naye ku individual basis. Ndowooza owulira nagamba nti ekituufu kiri nti mu nnaku zino ezijja tugenda kuba tuinteractingamu ne bano ba MPs olwo ate tugaidinge bannayuganda ku kye bayita way forward. Naye nga ekibuuzo mbu ekikyali mu ddiiro era nga ekikyalemereddwa ne bano ku answeringa kye kibuuzo ekigamba nti who killed the people of Masaka? Ani yatta abantu be Masaka? Bobi Wine naye akiremeddeko kubanga kigambibwa okuba nti ate kituufu waliwo abatta abantu ne beekwasa ababaka ba Nup. Pro Gen Media, likinga, commentinga, hero subscribing.